Jakana Suleiman Nadduli, mutabani weyaliko Minisiter Omwogezi w'omukulembeze w'eggwanga Abdul Nadduli, olwaleero azzeemu okulya obutaala oluvannyuma lw'ennaku 16 ng'atemeza mabega wa mitayimbwa. Jakana ng'avuganyako ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti owa Nakasika Central n'awangulwa, yakwatibwa ab'ebyokwerindanga 5 omwezi guno era n'asimbibwa mu kkooti esookerwako eruwero ng'ennaku z'omwezi 9. Naggulwako omusango gw'okusiga obukyayo n'okwawulayawula mu bantu oba sectarianism, ekikontana n'akawairo n'41 ak'etteeka erikangavula abazizza emisango oba Penal Code Act. Okusinziira ku ludda oluwaabi, Jakana aliko akatambi ke yeekwata n'akassa ku mukutu gwa YouTube omwezi gw'okuna nga kalimu ebigambo ebyawulayawula n'okusiga obukyayo ku bantu b'eggwanga ly'Abanyankole n'Abanyarwanda. Akunga bannayuganda batutuuseeko obulabe, ekitta bantu e Rwanda kyatandika bwe kityo. Eggwanga likkiririza mu kye tuyita freedom of speech. Era byonna byonna bye yali ayogera yali abyogera ng'omuntu, obuulyawo obulumi bwe yalina ku mutima. Omusango guno yasooka n'agukkiriza, kyokka bwe yazzibwa mu kkooti nga 13 omwezi guno yakyusa empoza era n'agwegaana. Omulamuzi w'eddaala erisooka wa kkooti y'olwaleero John Paul Obuya yamuzza ku alimanda okutuusa olwaleero, lwamukkiriza okweyimirirwa ku nsimbi obukadde 5 ez'obuliwo. N'abamweyimiridde ababiri obukadde 10 buli omu ezitali za buliwo. Kitaawe Abdul Nadduli si musanyufu olw'ensimbi kkooti z'eragidde mutabani we okusasula alyoke ayimbulwe. Akasango tokatunuulira bw'otunuulira nga bantu abo babadde batanza kulumya. Waliwo abalowooza nti kino kyoleka nga gavumenti w'eggudde olutalo ku bakozesa emikutu gya social media, naddala abo aboogera ebigiwakanya. Kiba kitegeeza nti bali mu kuwakanya amaloboozi agagiwakanya. Ffe ng'abakulembeze ekyo tetujja kikkiriza, era abantu baffe tujja kuba tubabuulira ekituufu. Okubeera ku social media tekitegeeza kukunga bantu kutemagana. Osobola okubeera mu social media ng'oimpactinga abantu. Omusango guno gwakuddamu okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi 16 ogw'11. Habat Kamoga, NTV Akawungeezi.